Breaking news. Dr. T. Amale Forongoto status Benz. Nabagamba nze kyasinze okukola political analysis mu ggwanga lya Uganda. Nebo batobitegedde biweemu akadde. Last week I talk about the race, about Honorable Mama Alitwala Kadaga and Honorable Jacob Oranya. Today, I regret to announce a sudden death of the political career of Honorable Jacob Oranya. Nabagamba nti Oranya bamufuddengo akasajja akatamiivu ke baagulanga ku kyalo kagende ku nnyimbe kalangira abantu kagamba abasajja nga batalina baana bo balina abaana be bazaala ebbali ne bayinza okkawa 15,000 ne kajja ku lumbe ne kalangira abantu bwe gukaggwako ke kayina empalana bali abaakaguze tebavaayo. Oranya bakukozesezza okuba Kadaga ate ng'okimanyi nti Kadaga agenda kukuba. Kati Kadaga bw'amala okukuba atodde nga vice deputy we. Kati mu Lusoga Kadaga agenda kukumaana okyolye akumaane otandika okuba enduulu bannange omukyala tampaamu Kadaga tampaamu enkiiko zonna yazikulira maama nnyabo. Ate kino kankikugambe feva y'Oranya eri ku mulembe gwa President Museveni. Kyokka omulembe gwa President Museveni gwonna Kadaga yagenda okubeera speaker. Kubanga singa President Museveni avaako NRM nereeta omukulembeze omulala n'ayitamu ebyo by'okufuuka speaker byerabiri ddala kubanga tujja kudda mu factory setting tuddemu tukyuse buli kimu tusettinge buto. Kati nze nkubuulidde Oranya walabye jjo bwalonkinze omugagga ow'empisa embi ne wattente naggula geeti evvumbe erigenda abantu nakubadde balina amaddu g'ennyama bamanyi okuzira emikolo gy'abagagga ab'empisa embi. Akati bano abasajja bali mu kuyiwa ssente okube Kadaga agenda kukulemerawo atodde nga olaba abawagira Kadaga bakulabe bubi nnyo. Kyokka Eva abasajja kasaba bamala okukozesa diru yaabwe neggwa baba kweganye ebitu birabyeko ebbanga ggwanvu. So enkya oba olwaleero sisinzira wulabidde video ennaku z'omwezi zigenda kubeera 22-23 kubanga enkya Sunday bagenda Ntebe. President Museveni naye yennyini yatya kubanga yagenda mu Seeke nga wali abataagala Kadaga bangi ate nga tebalonda. President Museveni n'akimanya nti Kadaga bajja mukubirayo n'amusindika wali feva ye kwe kumusindika mbabaka ba parliament. Mbabaka ba parliament Oranya toyinaayo kalulu abe NRM n'abopposition ekitegeeza Kadaga yayiseewo dda. Kati goba wafudde dda naye okyalinayo chance y'okuzuukira vaayo ng'obudde bukyali weetonde. Nabagamba Namuganza ke yeepanka ku Kadaga ebyobufuzi bye byakomaawo ate nga Namuganza mwana muto akyalina political chances mpitirivu mbulamu naye olw'okuba yazinnyika mbuto nti bamuwaddeyo obusente alwanyise Kadaga. Maama nnyabo tolwanyisanga muntu nga kwali. Omuntu bw'abeera nga kwali biba biseera bye. Bino ebiseera bya Kadaga mupyaka kati mumuli bakakayire Oranya kakayire Kadaga omupyaka ate kino ekisanja Kadaga agenda kukwata Oranya amumaane akyolye nabagamba olwokutaano oluwedde ne bagamba nti bannange okulwanyisa Kadaga kikole on your own risk because east west Kadaga the best. Ne bosanga abalalu ku kubo bajja kugamba Kadaga bamumanyi Oranya tebamumanyi. Tolina brand, political brand kintu kikulu. Omuntu bw'omukubanga oluyi oba nakkuba n'akusooka ku poliisi ogenda okuddayo nga statement yakoze dda gwe bakuteeka buteesi munda ate ali wabweru tawoza n'ali munda. Kati kitegeeza Kadaga olwaleero east west Kadaga the best. Fe tulinza kinaava mu caucus kubanga caucus egenda fuluma Kadaga awangudde. Kadaga je mu parliament yawangule Oranya kati anoonye engeri gyadda ku deputy kuba deputy awo bagenda kwongera okunyigira kubanga bagamba nti Oranya one of the problems of Oranya taina political balls mu politics. You have to be with the political balls. Political balls. This is the source of your command. Who can you command? Bameka bakuuliramu. Bameka bakumanyi. Mbabazi mu politics wa Uganda tumumisinga kubanga alina political balls. Opposition banja abalina political balls. Kadaga has political balls. However much she's a lady. Mu politics, you have to be with
a power box, a power bank, whereby you have command in your eyes, in your hands. Kadaga ina command, Oranyo ina command. Gatujeko sente zolina, ne banga lyo masembi obufuzi. Tutunira omukyalo ono. Kati mulinda aveewo. Nze sirwanyisa Museveni kubanga nsinga amagezi left ne right. Kati Kadaga toyinza kumulwanyisa kubanga amazima kati yaliko. Tunabiwulira east west nkiddamu Kadaga the best. Secondly, abanaziko olanya mwetegeke mu politics oyagenze nga namuganza bo yagenda n'abalala nga bazanya obyempira gyabwe. Nze Dr. T. Amale nze ngenda kusigalawo kujja nkole nti wo nga baba wangu